Amanya nze mubiru asane. Omusango gukwatiza ali nsikeni olwaleero. Natuma mutabani wange ebyokulya bamuyita Shalimu Mubiru. Wali ku hoteli ya Jaruna, M&H. Tumutumawo ebyokulya, yali ku boda, ngazi ogula ebyokulya. Ali emisikini najja nga amugoberera. Ali emisikini byamusangawo, n'atuma abavubuka be tebamuyita. Omwana n'agaana. Ali emisikini n'agenda mu hoteli, n'amukubira mu hoteli bubi nnyo. N'amuggyako ebintu by'essimu, ssente biki. Abavubuka ne bamukyagi nga bamuggyako ebintu. Kati omwana batuyita ne tumutwala mu ddwaliro. Twamutwala mu ddwaliro ne tumujjanjaba. Twamala omujjanjaba n'atubuulira ebibaddewo. Ne tugula omusango ku poliisi e Katwe. Gumaze kati omulisitini wiiki nga bbiri. Manya emyezi nga ebiri. Omusango ogwo poliisi ebadde egugoberera ne poliisi yatuuka okutyala emisikini okumunona ewuwe. Na kati olwaleero bamugezezza okumunona ewuwe era ne balemererwa. Baleese konvoyi naye nga yamanyi. Kwaya emisikini ayina ganga ey'abavubuka. Kati olwaleero tujja tukirondoola twalemedde ku DPC w'e Katwe, ne tulemera ku DPC ku Owosi Extension, ne tulemera ku bantu b'obu Owosi Operation, ne twalemerako. Olw'ensonga eyo kwa fayiro yali yagenda Dua State. Baagiteekako dda egendeyo mu kkooti ne batakikola. Kati poliisi olwaleero abadde alina emisango emirala gy'avunaanibwa, poliisi n'eteekamu amaanyi n'emukwata n'egenda ne bamutwala mu kkooti ne bamusomera omusango ogwaffe. Ogw'okuba nti yakuba mutabani we. Mutabani wange n'amubbako n'ebintu bye. Gwe bamusomedde mu kkooti. Gwe bayita batya ogwo? Omusango baguyise nobody. Baguyise robbery. Olw'okuba baze nti yabba essimu, baguyise robbery. Yabba essimu n'atuusa n'omuntu obuvune. Naye ali emisikini yakkiriza n'agamba nti omwana yamwefaananyiriza omuntu omulala gwe yali anoonya. Twali ku poliisi n'agamba munsonyiwe, namwefaananyiriza omuntu omulala ne mbadde nsaba munsonyiwe. Twaligezaako kwaga okutegeeranya naye nga bw'omanyi ebyaba yaaya ayogerawo ne kiggwa taddamu kwagala kwogera namwe. Bintu byabibalirwamu ssente nga mmeka? Ebintu byabalirwamu emmiliyoni eziri wakati w'emmiliyoni omusanvu bwebityo. Kuba bamubbako ebintu ne mubbako essimu kumujjanjaba biki byabalirwamu miliyoni nga musanvu baawo omulisiti nga kkumi. Ye n'abagamba abawaako mmeka oba mwagaana okutuuka ku nzikiriziganya? Enzikiriziganya tewagituukako bulungi wakuba ze mu baali bakkiriziganya saaliwo. Nali ngeze mu kyalo mu mwanyi zange namusindikira bantu era ne bannemu okukkaanya naye. Kati ekigambibwa nti gwe ali behind okukwatibwa kwe. Gwe ali emabega okukwatibwa kwa Lien Skinny olwaleero okuba ng'atwaliddwa e Luzira leero. Kiri kuffe lwakuba fayiro ffe twagiggulawo. Ffe twamuggulako fayiro era eyaffe gye basomyeyoka mu kkooti wadde ng'alina ebirala n'eyaffe ebadde main. Gye basomyera mu kkooti. Era gye basomye mu kkooti. Kuba tutunuulira abagamba poliisi statement gy'etadde egamba nti bamuvunaana buli musango gw'ensambi era okuba nti yagenze n'adisorganizinga. Yes, gwe batutenga omukulu. Wakuba n'ogwaffe gwasinga ne bagwo gwaggwa dda nga gwalina okugenda mu kkooti. Nagwo bagenda gukolako era kimmanyi. Kuli ogw'ensambya gw'ogamba. Kati ki ky'oyagala Lien Skinny osobola okuba nga mutuuka ku nzikiriza? Kwagala bwenkanya. Wakuba Lien Skinny nemutumira abantu bangi, nemutumira ba full figure, nemutumira baani, lakini ng'ensonga eyo agimala bonna nga bamutya olw'enneeyisa gye yeeyisa. Wakuba full figure twasinkana owa Jaruna n'angamba ngenda kukikolako naye si musajja mwangu. Kati asuubira kubanga akomawo ddi mu kkooti? Kkooti emuwadde nga 9 December. Leero olw'oba olwaleero okuva olwaleero paka nga 9 December. Byebyo bannange byeyanziza. Bingi abayimbi kati nga bakamiliyoni kamiliyoni bye bizibu byamuleetera babiraba batuuka kutta muntu era singa badde tawagira gavumenti singa naye ali mu kkomera. Ne okutambula ne konvoyi kati abasajja nga balutalo bo batambula ne konvoyi y'ekonvoyi y'abavubuka bo si bayimbi. Ebyo byakamenyo tebinaba bituufu tobiteekamu? Sibiteekamu nnyo naye byaliwo era ne bimanyika ne kati ng'abasajja balutalo bayimbi obalaba batambula n'egganga y'abantu tebatambula na ganga y'abantu era poliisi n'okutuuka akaseera kano okumala emyezi ebiri nga tannamukwata ebadde etya ganga gy'atambula nayo eyali misikini. Bageze ne patrols weresa Hasani abaana wano ganga gy'atambula ne bagiggyewo? Ganga y'abavubuka abatalina kyakkola nga banoonyayo kyakulya ewuwe era batugambye awo nti abali akuba Lien Skinny bangi babeerayo olw'okunoonya ekyaki ekyokulya nga balinga nga bamugaadinga. Waliwo lefunanti omu gwe njogeddemukko naye
angambye muganda wali miskini era babera muganda we ate mukwano gwe angambye ebigambo bino angambye ali miskini kyaba atambula ne gange eyo tekisookera ddala baina obutakwatagana ne bayimbi bannaabo tikimuyamba nagamba ti tekiringanga boola baffe ffe abantu ba bulijjo osobola okutambula nga tewali muntu asobola kuba nga akulondolobwa okugoberera kati bwe kibatambuza n'egganga eyo lefunati yangambye ku kkooti nanga ekimutambuza n'egganga ayina ebintu bya mirundi ebiri ayina ekyabwe ekyabayimbi ebikompetisoni zaabwe ez'abayimbi n'abeera n'ekirala n'agamba n'ebyobufuzi ebiriwo nabyo bimuleetera okutambula n'egganga eyo kulabika ngaeyeekuuma kati ne sikitegedde bulungi ogenze n'ogamba nti singa kamiyoni singa teri mu gavumenti eno singa bamukwata singa alibuluzira nkumanyi nga wali musirikale gwe mbasirabidde oba n'owummula oba naga tekyali waliwo amagye ekyo kiri mu konstitusoni yammwe nti omuntu aba wagira gavumenti akole fujjo kirabika obujulizi tebabufuna bulungi naye ngaomuntu yafiira mu nyumba ewuwe kati alyensikinisi wa gavumenti nga akwatiddwe tekitegeeza tiwogere wa gavumenti okwatibwa bangi ababadde mu gavumenti ne bakwatibwa wadde bajeno ne basibwa ekyokubeera mu gavumenti tekitegeeza ti okole fujjo era bw'okola efujjo gavumenti yo kyekola ng'ekuvaamu ng'otuba n'efujjo lyo yo gavumenti ekuyambako okukuyiikiriza singa baba bakuyiikiriza naye kati nga gwe omusajja omusirikale olemu otya poliisi ekutambuza etyo yona ebbanga ly'ogambye emisango mingi nnyo gyakoze nga tebamukwata mingi nnyo era fayiro gye ziri ku poliisi era poliisi ekyo ekintu weno poliisi yaffe erina okweddamu okuba tosobola kukwata muntu yenna tokkirizibwa kukwata muntu yenna nga poliisi si yemukutte tokkirizibwa kukwata muntu yenna nga poliisi si yemukutte era bw'omukwata poliisi nga si yemukutte omuntu oyo aba talina musango bw'olina kulaga poliisi neekola ki neemukwata kati olina bw'osobola kugamba nti sebo nali nsobola omukwata poliisi wafuna reference sebo twalina reference yaliwo naye kati sigiina wano eri ku fayiro muzeeyi ng'obadde ku kkooti ne alien skin abadde mu mbeera ki mukulaba okuko alien skin kirabya nga mmera kumanyi bakozesa ebiragalalagala bibadde nga atabimanyi tamanyi nakiriwo engeri gye bakozesa ebiragalalagala byaba akoze olwaleero enkyabyerabira kyekizibu ekiriwo ti abaana kati newunyiza n'emyaka gyayogedde gyalina agambye alina emyaka asatu mwana muto naye akozesa ebiragalalagala byakoze omwana muto yalibadde teyerabira ku kintu kyaba akoze naye kati akozesa ebiragalalagala kyakoze olwaleero natakijjukira enkeera abadde alaga nti atidde naye ekkomero lye tali akuzannya ne waba pulezidenti nga yaduumira amagye kasi bamala omuteekako empinga biba bifuuse ssebo kati nga boolaba Bashiru baliku ba pulezidenti naye kasi bamuteekako empingu ebintu biba bifuuse ekkomero teriina nannyini eryo ssebo neddembe lye mwagamba lye mwalwanirira okuba bannayuganda okubanga abantu bakuba abantu webatyo enihawuli lyeryeddembe lye mwalwanirira mu nsiko aye eddembe basobola oddikuwa naye gwe olikutta otya osobola okufuna eddembe n'olikozesa bubi kati alien skin bamuwa eddembe n'alikozesa bubi kati bw'okozesa eddembe bubi ne mu maaso ga katonda takikkiriza singa oddira ekifo kyo ky'oba ofunye oba amaanyi go g'oba ofunye n'ogakozesa bubi ne katonda yennyini takikkiriza ng'ovudde kuffe bw'ogamba ssebo ne katonda yennyini takkiriza kukozesa amaanyi g'olina n'ogakozesa ku balala obubi singa akwetondedde n'akuwa n'esente zeyatwala ku mwana zemugamba obadde omusonyiwa ssebo omusango gw'obumenyi mw'amateeka teguba gwa muntu.